Wow. Abakyala bannaalongo. Buli mukyala yenna aba nnaalongo. Wadde nga tonnaba kuzaala baana balongo ab'obulabika. Olubuto myezi 9 kulumwa kuzaala nga baana babiri oba ennaalongo. Ekyo kye kimanyiddwa. Naye ng'omukyala yenna aba nnaalongo wadde tonnazaala baana babiri. Obwannaalongo bw'abakyala omukyala buyitaba okuvya ddala mu myaka egy'obuwala. Ekimulaga nti akuze. Agenda n'akyalira ensiko. N'afuuka omukyala. N'afuna enzigi eziggala ennyumba. Kaakati abakyala bonna omulembe guno omukyala awangadde mu bufumbo omulembe guno gweyisa ne mu ngalo eyoyisa engalo mu maaso. Kuba kati tulina omusambo ogututigomya okuggyako oyo ategedde nti omusambo ogwo gw'amaanyi ye akyayinedde era ali bulungi. Bakyala mmwe tufumbiddwa obufumbo, abamu ne babuna amalya, abamu badduse, abamu bakoze batya abasudde abaana n'emisambwa gituluma. Emisambwa gyonna egy'abannaalongo weegiri. Era bamaama tubasamira. Era nnaalongo ng'oli mukyala otambuza ensonga. Wadde ng'okkibwako amaanyi masajja, ng'okkibwako omusambwa musajja nga nze Nalongo Kawumpuli. Naye tosobola kufuga nga tosoose kukola myaliiro gy'abannaalongo. Emisambo emisajja girwawo okutugabira era tegigaba. Tegisobola kukugabira ng'emyoyo gy'abannaalongo egikutuddemu egireeta ono omusajja okukutuulako. Kuba omusambwa guno omusajja gugenda okukutuulako oba olimu omukyala we gwakunoonyaamu. Mukyala gwe wadde ng'otuulako emisambwa misajja era obuyinza busajja, kimanye nti oli mukyala. Omulembe guli abakyala babadde bambala amakanzu ne bakola ensonga z'abajjajja bali mu makanzu naye nga mukyala. Naye obuyinza butuuka ne bukyuka ne bukulaga nti ekikazi kisigale nga kikazi n'ekisajja kisigale nga kisajja. Ne bw'oba otuulako amaanyi masajja fuba nnyo okulaba ng'ekkanzu eyo togyesembereza. Jjajjawo aba agikubanja gireeta ogimwanjulire ogitereke mu nnyumba. Togissa ku mubiri. Ogenda kufuuka nnyinimu ofuuke boosi ng'omusajja mu nnyumba nnyinimu agibweko obuvunaanyizibwa bwe gwe ofuuke nga gwe maama gwe taata kubanga ebitundu byonna obyambadde. Abakyala Lubaale abaluma ate nga temumanyi. Otunuulira omukyala n'omwewuunya kuba buli mukazi aliko ennyingo ye gy'ayitaba naye ng'era okomekerera oli mukazi. Tulina okumanya nti bannaalongo bano be tuweereza oba emisango gye tuweereza. Omusambo ogw'Amuyana bwe guba nga gwe gukutuulako ng'oli mukyala kimanyi olimu maama Nakayaga, olimu maama Nakalalu. Maama Nakayaga bamweyana mukyala we, amuyita mukyala we naye nga bamwannyina. Ayina mukyala we Nakalalu. Abalalu baba babiri ku nguudo, omusajja n'omukazi. Omulalu omusajja n'omukazi. Omukyala gwe bw'oba otuula ku Bamuyana kimanyi nti olimu bannaalongo bano ababiri. Ate bwe bamala okubeera bannakayaga bannakalalu kimanyi nti emyalyo gikyuka. Omwali ogugenda kutambulira ddala mpaka mu bannabinene, bannambi, bannanfuka, baani bonna bannaalongo. Bw'oba ng'oli muweereza ng'oli musawo ng'oli mukyala kimanyi ne maama Natimba akuliko kuba ye maama w'ensi eno. Mukyala gwe tosobola kufuga zadde nga tokoze myaliyo gy'abannaalongo. Bannaalongo baluma abantu naye nga tetumanyi. Olw'okuba tukimanyi oba tuze tukisomesa abantu nti omusajja alumwa misambwa mikazi obanga aloota yeebase ku mukazi. Naawe omuwala oloota omusajja akwebaseeko. Ekyo kituufu. Naye ate akwebakako olw'ono omukazi akutuddemu. Omusajja ono kwebakako mu kirooto. N'omusajja oli omukazi ogenda n'amuwa ebibala aba abiwaako bbaawe amutuddemu.
buli muntu alina okumanya nti olina obuyinza bw'oyambadde. Kaakati nnyabo nga bw'oli mu makaago, olina ezzadde, olina abantu, olina famire ewaka. Naye w'onooba totegedde emyaliriro gya bannaalongo tosobola kumalako. Ne bw'oba otambuza Lubaale ng'omusamira, Lubaale agenda kukulema oba obufumbo bukuleme. Olina okulekako ku kimu, ku bibiri olekako ekimu. Naye nga si bwe kyandibadde wabula obutamanyabwo bwa kukola nsonga z'olimu. Bassaalongo batutuulako nga nze naddala neerumiriza. Naye nange nagenda okumanya nti Kawumpuli ono okumbeerako yali annoonyaamu omusambi ogwantuddeko gwe tuyita Kawala Namirembe. Kuba tuga nti Kawala atuula ku kkubo n'alamusa abalangira. Era yannuma nnyo nga simumanyi Kawala Namirembe. Naye bwe nafuna okumanya ne ngenda ne nsamira Kawala Namirembe, Kawumpuli yatandika okumpa kye njagala. Kubanga mukyala wa antuddemu gwannoonyaako mba namutegeera. Kaakati buli muntu yandibadde yeenoonya. Bw'oba otuulako omusambu anoonya mukazi we. Bwe mba nga ntuulako Kawumpuli nga sinnaba kumanya nti ate n'abayega annumira ki, ate ono waba muyega oli n'abayego. Nina kunoonya musambu kiguno ogunnuma. Nalootanga ndi Kawala bwe neepena ku kkubo sibitegeera. Nafuna nnyo okusoomoozebwa mpaka lwe nakitegeera. Nensamira Kawala Namirembe. Kawumpuli n'alyoka amanya nti omukyala wange nina omuwa ekino, omuwa ne kiri, nina omuwa ne kino. Kubanga mba ntegedde nenya n'enkola omwali ogwa maama. Bassaalongo bano balwawo tuwa ebintu amaanyi masajja gaba gakuvuga kisajja, speed. Gw'olina okukola emikolo egikkakkanya omwami ono. Obufumbo bufudde amaka gasaanyeewo. Ennyonyi muzirinnye mugenze mu nsi z'Abawarabu okuba ebyeyo. Waliwo omusamba gwatwekweka omukazi omunyolo eyava e Bunyolo n'ajja wano e Buganda n'ajja kulera. Omukazi omulogo Nakinku oyo. Omukazi omulogo. Nga bw'owulira tutenda Kawumpuli nti mulogo Sseruteegula miteego Sseruteega yagitegula. Ate waliyo omukazi Naabalogo eyatendeka Kawumpuli obulogo. Omukazi Nabuzaana ono alumya ensi ate abaluma. Wabula bw'olitambula n'otereeza Nabuzaana ensi egenda kwanguyira kubanga nze ndi muzaana ndi Mukamulangira. Ensonga eyo nagitegeera nnyo. Nabuzaana n'omuzaana erinnya oliwulira. Nabuzaana yavaamu abazaana. Nze ndi muzaana. Kitegeeza ensonga nazitambuza mpaka we namanya Nabuzaana. Ne bw'olikeera ku makya nga bakutenda obulungi akabina kakoma kuli weeyagala oli mweru bwoti nga totegedde Nabuzaana akabina alikayiwamu ettaka n'olumira. N'obwa Nalongo bwo obutonde bwo ng'omukyalo ojja kulumira. Waakiri owunya. Omukazi Nantondo oyo, omukazi omulezi oyo, si mukyala mwangu, ate nga mulungi nnyo. Bw'olitegeera Nabuzaana ensi tegenda kukalubirira. Be bakyala b'osanga nga gw'olina kumwegomba n'omuleka n'agenda. Ye mukyala omulogo eyayigiriza Kawumpuli obulogo. Kubanga ye yalera Kawumpuli, ye yamulonda ku kkubo n'amulera era oyogera Kawumpuli bw'ali n'oyogera ku Nabuzaana. Kawumpuli asobola n'ossenguka mu ddiiro lyo n'atadda paka w'oligenda n'omanya nnyina. Bannange munoonye omusambu ogwa Nabuzaana. Mukole nnyo ensonga z'obwannaalongo. Bannaalongo babatuulemu kubanga bannaalongo bano bonna be tusamira bannabinene baani bannamirembe tewaliiwo akola. Bakyala ba bbeeyi, beemanyi, balungi, balina ebyebbeeyi. Omukazi ono gwe tulootera mu ba awusigalo, n'endoota awusigalo, n'endoota omukozi w'ewaka, n'endoota mulimu ku Nabuzaana gwe muloota. Omukazi omunyolo eyajja n'akawempeke. Lwe lwaliiro olutugabirira wano mu Buganda, yalira Obuganda n'Obunyolo. Era Nabuzaana wabula mu mbuga, tolina musamba gw'oyinza kufuga. Bwabula mu mbuga, tolina ky'oyinza kufuna mu mbuga yo. Nabuzaana ye mukyala najja kulera, teyazaala mwana. Ye mukazi mugumba. Era okiwulira nti najja kulera. Kyokka ate agaba enzaalo. Era atuwonya obugumba ate abalala.
nituzaala ezzadde ate n'alirera bw'agaana okulera be baano bazaala ng'obaziika nga bafa kuba taliiwo. Nabuzaana alumya ensi, abakazi banobye mu maka gaabwe, amaka gasaanyewo, abakazi balinnya ennyonyi bagenze okkuba ebyeyo. Mugenze ebweru eyo naye jjukira emirimu gye mukola ebweru gy'emirimu gya Nabuzaana. Era ne ssente muzikola ate era n'abaleetera abaana b'ab'obuwala n'ab'obulenzi ne bagenda era ne bazibabbako. Waakiri era akuleetera oba musawo n'akubeerako bw'ati n'akubeerako nnyo era n'azirya n'azibba. Kubanga tomanyi Nabuzaana wadduka mu nsi yo ogenza ozinoonyeza naye akunoonyezaayo azibbye. Nabuzaana aluma ekitonde ekikazi. Emirimu egikolebwa ebweru eyo mu Buwalabu mu nsi ez'Abasiraamu ezo, abakyala bambi mugenda ne munoonya ssente zammwe, amaka gasaanyewo Nabuzaana agoonoonye, akuwaŋŋangusiza kabonero akakulaga nti omukyala ono akutawaanya. Nabuzaana aluma. Ate nno yagaba abaami. Nabuzaana yagaba amalya, yagaba obufumbo, yagaba ezzadde, yagaba buli kirungi ekikusaanira kuba ye Nabuzaana yasaanira. Buli wamu omusangawo, si ku lubisi si ku lukalu. Tewali musambwa w'ogenda mu lubiri lwonna n'otamusangawo. Kababeere ffe ab'embiri zaffe ez'obuzaale ezirimu obuyinza obugattwa emisango egyo nga sinaba kuteekerateekera maama Nalongo yenna nsooka kuteekerateekera maama Nabuzaana kubanga yatuula ne bannalongo bonna. Kabeere Nabinene omukyala Kabaka oyo ng'era bw'owulira nti mukyala Kabaka akola mulimu ki? Ekiwabyo kye tumuweera Nabuzaana y'ayitayo n'agenda n'akikozesa emirimu. Enkumbi gye tuwa Nabinene talima, Nabuzaana y'agirimisa. Ensigo gye tutwalira Nabinene tajja kgenda gisiga, Nabuzaana y'agisiga. Buli mulimu gwonna Nambi tafumba. Nambi mukyala wa bbeeyi ayambala na byeru. Nabuzaana y'akola. Nabuzaana y'akola buli kimu. Omukyala oli akola emirimu, mwana ku mugongo, nku ku mutwe, buli kintu kyonna ky'omanyi nti kikolebwa mirimu gy'abakyala Nabuzaana. Kati bw'obanga oli mukyala ng'okimanyi nti omudibo gwakukwatako, noonya omusambwa gwa Nabuzaana. Bw'obanga okoze ku myaliriro emirala gy'abannaalongo nga teginnakuta, noonya omukyala omunyolo. Omukyala oyo ayinza okukubuza emirembe kubanga yali mu jjokooni, yafumba emmere, yayoza, yalongosa ewaka, buli kimu nga bw'omanyi awusigala ewaka bw'akola emirimu ye Nabuzaana. Ky'ova olaba abamu ba awusigala abo babasensedde ne batuuka n'obbaalira obuliri ekiddako abwalira ddala neera nayala obuliri mpaka kukakana ng'okaba amaziga nga agobye mu maka. Nabuzaana. Nabuzaana ye mukyala eyajja okutulera ate n'okutusaanyaawo. Senga oba omutegedde ajja kulera naye bw'otaamutegeere mukwano tojja kusobola. Ne bw'olidduka mu nsi yo n'ogenda okola emirimu eyo ofune ssente empitirivu era Nabuzaana yakuluma era yagikola. Gwe oba otudde awo ng'emirimu gikubuza amaanyi gakubuza agakola emirimu olunaku koowoola maama Nabuzaana. Ye mukyala omukozi atakoowa, atalitukoowa, alera ayiika eminyira, alera anyirira, alera omunene, alera omutono kubanga Nabuzaana yalera ne Kabaka. Nabuzaana tusinga munoonyeza mu kika omuziro gwa Ngabi. Naye nga ebika byonna bimuyina. Buli kika kirimu Nabuzaana. Naye nga bw'owulira nti Ngabi bugabirizi ge masiga asatu alina agaba mu bika byonna. Nabuzaana aluma omuziro gw'Engabi. Ky'ova olamu beekola obuntuutu, be b'entondo, be bayomba, be banyiiga, be beekola ebintu abaluma kubanga Nabuzaana yatuula nnyo mu kika ky'ab'Engabi. Kuba ate bwe tuba tumunoonya eno ebunyolo ewa Ssekabaka Owinyi tugenzeeyo okuttaanya ensonga maama Nabuzaana atuyitayo nnyo. Ate yo aba tayitabanga nga tetumulootera mu bukozi ng'eno ate eri mukyala Mumbejja n'okufumba tafumba. Mukyala wa bbeeyi nnyo atuula wali bbali. Kati ye bwe yava eri n'ajja eno e Buganda kale agenda kutuluma. Era tosobola tambuza Nabuzaana nga totuuseeko kibulala. Akuvuga mpaka wali kutuusaayo. Kubanga Nabuzaana ye mukyala buli w'ogenze gw'ogenda okutuukirako. Buli muntu yenna mu nsi muno akolera lubuto kulya. Tojja kulya bibisi, effumbiro ya Nabuzaana. Muloota entamu, ndoosa emimbo gy'emmere, ndoosa endi mu ffumbiro. Maama Nabuzaana yafumba. Yamanyi ekiddako okufumba kwawukana.
waliwo okuloota nti afumba mmere gy'agenda okujjula ate n'akulaga nti ensonga zondi mu kuzifumba obudde bwonna ngenda kujjula. Buli muntu alindira Nabuzaana kumujjulira ekyo ky'asaba. Nabuzaana atuyiye amalogo mu bukyala, Nabuzaana atudibizza, Nabuzaana bwe tuba tuyimba tugamba nti akalyango ka Nabuzaana waliwo akaggala n'akaggula. Akalyango kye ki? Enzigi ze wakola n'omala obudde ng'ogenda ku nsiko ofuna obulumi ng'ozikandula ozikola. Enzigi ezo bya Nabuzaana byonna. Bw'obanga omusajja akwebakako bwadduka bw'agenda, Nabuzaana teyakulunga. Ekyogo kyabulamu. Mukole ensonga z'abannaalongo. Mulemo okuwala n'obwo obukazi bwemulaba obubi obutategeerekeka naye ng'abaami baabwe babwagala nnyo. Bwayingiramu Nabuzaana ne bunoga. Kyova olaba awusigalo batwala amaka g'abantu. Ajjiramu ennyingo eri ng'ate ggwe tomanyi musambu ogwo. Nabuzaana ye mukazi omunyolo najja kulera, alera Kawumpuli, yalera Kabaka, yalera buli mulalu bamoya n'abaana bazaala yabalera. Nakayaga talera baana, wakiwanuka abaana tebabeerayo muliro, byonna biri wa Nabuzaana. Lyekkuŋŋaaniro lye buddukiro. Abaana bawala mmwe mugenda kudibanga mu basajja bammwe, ofuuke omudibo mu kika, ofuuke omudibo ku kyalo, otambule ng'olaba olina akabina akakoma eri onyirira bw'oti naye nga wadiba tebakulaba. Nabuzaana yakkuba omudibo. Oli Naabaloga. Naabaloga wadde Naabaloga linnya lya Bambejja. Talina musambwa gw'ataalera. Bw'aba yalera Kabaka ate musambwa ki gw'aba tasobola kulera. Tusamire bannaalongo naye twerabira nnyo maama Nabuzaana. Ate nga Nabuzaana gwe mukisa gwe tunoonya. Kubanga buli muntu akugamba gundi wabula ekyogero kye baakunaaza kyanoga maama we yakikunogera bambi. Emikisa oyina mingi. Ekyogero kiwanaaba kyanoga. Bw'oba muntu mukulu wabula wanaaba ekyogo kyanoga. Ani anoga eddagala eryo? Owulya Nabuzaana gy'anoga eddagala mu nkuukuulu. Kayoogano. Waliba akayoogano. Oba walibayo kameggano oba kayoogano kyonna kikiri. Naye nga Nabuzaana ye munozi waki w'ebyogo. Nabuzaana yatunogera ebyogo, yatulunga buli kintu kyonna. Ye muteesiteesi kugamba gwe oli ye ssenga anaakusengeka by'olina otambula nabyo. Wadde nga ssenga tumanyi nti Kabaka wajja nga kitaffe Nnambi abasenga. Naye ate omusengesi w'ensonga ye Nabuzaana. Musamire Nabuzaana abagabira amalya. Musamire Nabuzaana abagabira abaami abalungi. Mutaanye ensonga za Nabuzaana abagabira obufumbo obulungi. Musamire ensonga za Nabuzaana abawo we mutudde. Mukole ensonga za Nabuzaana mwegombesa abo abaali babasekerera. Mukole ensonga za Nabuzaana mwegombesa abo ababaagalako okusooka ne babaddukako. Mukole ensonga za Nabuzaana musobole okufuna ku baami abalungi abo be mwegomba. Mukole ensonga za Nabuzaana nammwe muwaanibweko. Mukole ensonga za Nabuzaana mumanye nti laavu gy'eri mu nsi. Mukole ensonga za Nabuzaana mumanye nti waliyo abasajja abaagala abakyala baabwe. Mukole ensonga za Nabuzaana babawaana obulogo ti oyo yaloga bbaawe. Mukole ensonga za Nabuzaana abasumululire ku kye yasiba ku wuzi. Mukole ensonga za Nabuzaana muwone okulogebwa bakazi bajja. Mukole ensonga za Nabuzaana mulabe obufumbo bw'omu bwe bunyuma obutaliiko mukazi mujja. Mukole ensonga za Nabuzaana mwesiimise abatannaba kusamira. Mukole ensonga za Nabuzaana mwagazise abantu Lubaale bakyala mmwe. Mukole ensonga za Nabuzaana mujje omudibo mu magulu gammwe. Mukole ensonga za Nabuzaana abaami bammwe babanyumirwenga. Mulime kufuuka mmalagalya. Mukole ensonga za Nabuzaana mufuuke oluwombo olutalina kirungo kibulamu. Nabuzaana aba yakulunga lwe luwombo olujjudde oluba lulimu buli kirungo. Olunaalwanyisa abangi. Oba oluyombesa abangi oba olukayanirwa abangi. Olondemu. Mukole Nabuzaana musobole okuba nga mweroboza mu abo ababaagala muleme kutaayizanga bataayize. Mukole ensonga za Nabuzaana muve mu kukola emirimu egitabajaamu. Okimanye nti omukyala atuulako awo ne bamulabirira. Nabuzaana aluma. Nabuzaana adibya.
nabuzaana kisooka omukazi omugumba bamuziika na lweyo obutadda kati kikyuse okizze mu nabuzaana ono atalina mwana gwe yazaala wabula najja kulera gwe bw'oba tomusamidde aba alina kwera bwezi buli kimu tosobola kukisigaza. Mukole ensonga z'abamaama naye temwerabye omusambo gwa nabuzaana mweteeka ku misambo egy'ebbeeyi nze ndi nabinene nze ndi nambi nze ate nanfukano temumwogerako nnyo wabula nabinene nambi naye n'otunuulira omuntu awoza mbu nabinene n'otunula n'ofa. Emisambo egyo gye mweteekamu gye mwetuuma egyo egy'ebbeeyi tegikola mirimu gituula butuuzi wali bagirabira bulabirizi kuba kyovola n'omuntu ofuna mu Lubaale amala kuwanga jjembe pakasi nerimupakasiza. Kati nabuzaana najja kulera mukazi yajja buzzi n'akawempeke waliwo oyinza okusiiba nga tolidde buli enjala ekuluma olumba ffumbiro omwana akaaba ayagala mmere olumba ffumbiro buli kintu kyonna kiva mu ffumbiro. Abuliddwa omukyala maama nabuzaana w'ofukamira bw'oli mwana mulenzi wabula gwe tokwata mu kyoto kya nabuzaana era olukulu osabirako luteeka bbali avunaanyizibwako najja n'alukuteekako n'alukuteera ku kyoto. Omukyala abuliddwa obufumbo dduka wa nabuzaana abuliddwa kyonoonya dduka wa nabuzaana y'alina ebingi. Nabuzaana ly'effumbiro yaba n'ekikopo yaba n'ejjiko yaba n'eseppiti yaba ne kafankunaali yenna gwe tukozesa mu maka gaffe naye nga buli kintu kivuunula kuba effumbiro lirimu ekibanyi ekiwanikibwako enku kirowoozeeko ng'emikisa gyo gye gyawanikibwa waggulu awo nga mu nsi otambula naye nga tolina ky'oyina. Munoonye nnyo nabuzaana tolina gy'ojja kumujja nti wuuno mmukutteko wabula mumukoowoole. Bw'oba tomanyi buuza akuliraanye akulagirira eby'okkola. Nabuzaana mumuwe ezzadde lyalirira abaggyeko obulongo bwe yabateekako obwo obubadibizza. Buli musambo gwonna bwe gutabuka dduka wa nabuzaana ye mulezi waagyo yagisobola yamanyi waakwata. Anoonya eddya nga lyabula dduka wa nabuzaana kiki ekikutawaanya? Noonya maama nabuzaana. Mwejjeeko ebintu bye mwesibako nti nze natondebwa nti nze maama nze taata mu basajja bonna ow'oyabulamu mubeere bulungi.